trillion nya ne billion bitano aba iso bayina billion 218 aba eso billion 18 kadi zino ziri obulungi bayina okuteka wembera kubanga bo chebayiga bo wati wali wochizibunga bakitandikawo bwala wanga chinati 77 sero kufuluma obulungi muga anti bayekera nga waga nti mu Uganda mulabise mu abayekera niwe wate balimu kisembayo kunsonga yemu ebaluwa eyabanafe asa tumo mukaga bakwatibwa ne bawambibwe Kenya jitwayi tutwala ku embassy ya Kenya ku Monday wiki ewedde twamaze jitwala era aba embassy ne bagifuna bulungi kati kigenda okuddirira nga tumaze delegates conference tugenda genda ku embassy ya Kenya jitwali batonto tujja genda banjiko tutambule ne mirembe tunone baluwa gye banatuddamu era ne banagiddamu nga teina buzibu olwo tujagenda ne banagiddamu nga mulimu ebibulamu era tujagenda tutambule babitubuulire oba Kenya yafuuka eri awo nga ayagala yagenda n'akwatayo abantu ku Mande nga 19 kati wiiki emu okuva kati tabamiruka wa FDC agenda kutuula wano asalewo kiki kyetuzzaako Lord Mayor ate nga ye president waffe ow'ekiseera agenda kwanjulira bammembers abanaakuŋŋaana wano wennyini we tuli biki ebivudde mu kwebuuza ku bantu bye tutambudde mu ggwanga lyonna naye nga ebitundu 8 ku abo gye tutambulidde bagamba nti tukole ekibiina ekirala tudde ku ttawo olw'okulwanyisa M7 tuve ate okulwanyisa bano abavubuka be baatuma delegates conference eno egenda kubeerawo omutwe ogugamba refocusing forces of change to the struggle for freedom okulambika bannayuganda abaagala okuleetawo enkyukakyuka okubalambika ku lutalo olw'okulwana okulaba nga twenunula tusuubira abantu abasukka 7 okuva mu buli disitulikiti ya Uganda era delegates conference yakutandika 2:00 katonda wanabayagadde bwe mba mwasomye amawulire ga New Vision mwalabyemu story ng'egamba nti abantu bafa 36 abaasibibwa abaawambibwe Kenya abantu abo bali beegasse ne n'abaala mu Uganda omuli aba Nuupu abakozesa social media ne balooya nga baagala kujjako gavumenti nga bayitira mu kuyiwa omusaayi ekyabadde mu story ya New Vision oboolyawo story twali girese naye ate oluvannyuma ebipapula ne bitandika okusaasaana ku mikutu ekipapula ekimu nga kigamba baakitadde ku letterhead egamba nti Forum for Democratic Change ne bagamba ab FDC ab'e Katonga naye ate ne beerabira ne bateekako address najja nankumbi nti twabadde bamu ku abo abaakola endagaano ne Nuupu ne ANT yaje n'omuntu n'abali ku social media ne baalooya abamu n'abali b'ebisiyaga tujjeko gavumenti nga tukozesa okuyiwa omusaayi nti kino twali twagala kikola lwabereddeyo okwekalakaasa ku buli bw'enguzi nga bwe mbagambe kino ekiwandiiko aba security abakiyiiza ate baabadde si bagezi kimala kubanga tuyinza gamba nti FDC Katonga ate n'oteekako najja nankumbi kale ne wewo ng'omutwe tegukola bulungi oba olaba bulabi n'oga nti FDC Katonga kiwandiike muno mujja kisomamu nga mulimu FDC Katonga naye ate address n'oteekako najja nankumbi ekiwandiiko ekirala nti intelligence okunoonyereza okw'amaanyi kwe baakoze nti ebyo byadde bigenda okubeera mu kibuga ekibuga tukyokye nga tukolagana na abavubuka ababadde bakuuma ebintu bya America mu Iraq
ngabo mulimo gwabo gwa kujako ba police mundu bakube mubanga ekibuga kitabuke neki no kitegere kafa abaludde wano atulwanagane M7 tubimanyi bino byasinga okuyiya lumba tugamba Dr. Besigye yataddewo kibiina ky'obuyeekera ne bamutwane mu kkooti naye ate tebamuvunaana bamubeeza mu kkooti na luzira bwe byaggwa ne basirika kaakati be bawandiisa ate nga kitegereka bw'otunuulira abantu abali mu byokwerinda be bamu ku basinga obugagga mu Uganda kati Museveni w'agenze akaddiwa ng'atuuse emyaka gy'abamugabe bakola gwa kumutiisa balengera abakutte ebipande nga beekalakasa nga bamugabe mabega bakweseeyo emmundu ng'asobola okufulumya ssente mu bwangu kubanga abantu abeekalakasa obalaba n'ogamba nti ate emisango gye babavunaana nti mwali munagwa mmundu timwali myaddo gwako agala okugyako gavumenti babavunaana misango gya bulalu na kutaayaaya naye ate mbu ekiwandiiko ky'ebyokwerinda kigaba baali baagala kugyako gavumenti ebyokwerinda mu Uganda efuuse nga yemu ku bizinensi abantu mwe bajja ssente ezisinga obunene kwabwe otunuulira abaamagye defense mu budget ey'omwaka guno bayina 4.5 billion kyovula ate emirambo mumala gisasuli ogijja mu mochari niye anoonyezaawo kyateekwa okwogera naga kansuulewo ekyo mbikera n'atandikiraawo kati naye mbu egijja anoonye kati egijja anoonyerezaki kasasiro okuyiika bantu kufa ebintu ebimu bikutabula nze ngaye wemberedde nga ndi MP wa Kyaddondo East 2011 2016 ne mu office nkyalina mu ebiwandiiko bya World Bank ngega mugaleho wano abantu abakolamu obulwadde abalinanyeewo obulwadde donasembayo okukyalayo nga nkyali MP ebinyonyo ebyo byemulaba kaloli buli mbwa efiridde mu Kampala bagitwala kiteezi abantu nga ne domestic animals enkoko zaabwe zifudde embuzi zifudde nga bagabane kite abafu babo basunsula kasasiro ne musangamu okugulu kw'omuntu so abantu abalinanyeewo kababeera abo abakolamu they need protection omuntu ne wabeera ng'ali mu mbeera mbi n'omusanga abatakyalangako mu kiteezi abakyala nga batudde ne bayiwa loole ne bagiteekamu n'engalo banoonyaamu bucupa basobole okuweerera abaana singa Museveni teyeebase yali wadde abimanyi kuba naye kasasiro owaagamba nti alagawa naye era olumufulumyewe bamutwala kiteezi so kati bino byagenzeemu bya muntu atabuddwa kyasanga kyayogera naye mmanyi kino ekiseera we kinaggwawo weetaagisawo okusala amagezi aga waste management mu Kampala n'okuinvestingamu ng'ebintu ebitundu ebirala we bikola.